Kakati nakuba akadodi nafuna obwana obumugoberera awo. Kati natunuulidde nga bamugoberera embalala, olowooza nti waliyo abo bavudde Kampala abamu ne bakuba kadodi, abantu ne bajja, abamu bajja kulaba afaanana atya, abamu ne baga ti "Ai, abamu bajja kinyumu kuba muyimbi." Outing. Eh, mu kinyumu. Kati anolowooza nti bagenda kakalulu kaliwa, ani akuwa akalulu ati? Oyinza okulaba abantu nga bangi bazze, naye nga eyo si support. Naye kati gwe oyinza okuwuliriza Nabbanja? Gwe Nabbanja tomutunule, mutunulire, mwetegereze Nabbanja oyo. Nabbanja mwanyinaze wa Mbogo, naye ne Mbogo mulimu bali bali bali. Kati Nabbanja nze bwe ndaba byayogera, ndaba nga alina akatuli ku mutwe, naye mwanyinaze kamuleke. Wadde, I mean, to understanding, tunuulire emabega Nabbanja byazayogera. So Nabbanja tabamalira budde. Ye Museveni ayagala abo bwe batyo, ayagala abo bwe batyo nga babuyabuya. So Munauganda ali mu kubonaabona, oyinza otya okuwuliza Nabbanja abba n'amabaati? Owulirize Nabbanja. Nabbanja is a shame to all of us. Kati ate fe abeddira Embogo tuli ku kizibu, kubanga manyinaffe, naye ajja kuba bulungi. Mutusonyiwe bannange, ne mubembogo wali abo banabbanja. So twetonda ffe ngaabembogo olw'ebigambo bya Nabbanja byayogera, tebikikirira ffe abembogo. Tuli basajja nabakazi bagezi, tuli bategeevu, tulowooza ku nsi yaffe. So Nabbanja mumutunuulire bwe mutyo, era bwe mumulaba eyo temukuba. Yoyo Nabbanja waffe.